Afiki Gaza egali jikonfirminge fango ni muagale byo kulwanyisa nuclear bombs ziveyo. Afiki Gaza asuza tuwadde abalwanyi 13 Julio fango ni wakonfirminze abalwanyi 14 wabula tetwagala bya kulwanyisa binamuzisa egali zibere nebyo kulwanyisa ebitali bya bulabe zibere nebyo kulwanyisa ebitali bya bulabe ebirimu obutwa kuba twagala kwenganga bulungi nnyo nga tezigenda kosaki bantu ba bulijjo. So Afiki Gaza ebyo kulwanyisa asuza biwagadde fango ni muteke emizinga kasozi makindye badimani denza amazoko chinga jingo shobu sabala simule monde bujirita squad kasoro squad juba 24/7 nasa na kuchibuloka na tete twambala ganebu kanzu mpaka nga tuze mune tutula kumeza kubanga wali wabu zanti zigenda kulumbani egali zigenda kweto mera egali zigenda kuyisimanya egali zigenda kuyisinganya kufa kuona kubanga egali zimazo kuvayo Mr. Windy tabula ebikuba ebichankala nyo mutwe juba 24/7 tabule enjaga ya nakayaga abalwanyi berenge bali ku mutwe enjaga jiteke muka mulali Mr. Windy gwe mulimo gwe tukuwadde juba 24/7 yekola ku byakunywa byakuvaako. Aha, egali egendo kola kakula. Abenda kauka temuna tuweleza gali. Saha, kola kugali enda kauka eberenge ingira esawa yona. Wichene tandika kwa mbalagana. Fana muntu paka kuona. So, egali ezaka confirminga sofa ziri 10. Tugenda kwa mbalagana, tugenda kutunga, tugenda kufafagana. Kuyisi nganya. Egali zimazo konfaninga era zisuze zirirede fango ni ebyo kulwanyisa mu biwawudde Afiki Gaza kulirwa Gaza na ye konfaminze kalifa abalwanyi bangambye bayingira ekibuga juba 24/7 bayingidedda bujirita eyerirede eyo yo esala bujirita kasoro squad ekukuba mugere kasoro squad ya mugere na kabadia utegere Denzo kuchie nasa na kuchibuloka yezirisa. Kebafu na mugabo gwabwe kebavuddeba salao ne bagamba katukomeo kufronti laini. Mr. Windy ekibinja kisindi sechivudde bwayise. Mr. Windy tweyanza nyo tweyanze kejuba 24/7 yokuve bwayise kulavu square tuse. Mazo kutuka. Tuweyanza nyo tuweyanze ke Mr. Windy. Egali ya mazo kutuka. Monsiko tuwali yote tuwabalaba. Kasoro sikwadi. Mazo kutuka. Kasoro sikwadi yeka wempe. Mwajiro zako. Abajimanyi mujimanyi. Yonkambwe. Temuja kujie gomba. Temuja kujiyo ya. Temuja kuchagala. Atebo naze mba kulira. Kasoro sikwadi mwebali koma wo kuchi. Kufronti laini. Bujirita njaga denyo na yo erangiri dewe tusuze etuwada abaluanje nkumi satu. Bujirita eyo sala bujirita. Bujirita kanyama kukanyama. Bujirita yali ya umu zebio kuruanyisa. Nga yadda nabweru rugoba. Ngekola mirimo jayo. Tusazeo tujiite na yeko mewo. Kuchibuloka eyo na ye gari tujikowo de. Ekomeo kufuronti la initu sobole okwe nganga. Okwa mbalagano obulungi. Aha. Kasoro sikwadi. Aba njaga la buli atate gera gali jemenya. Njaga lombuze. Ntie yekola mulimochi. E gali jota te gera bulungi. Ngatoma nyayo. Njaga lombuze. Kabo ya kuli ruango mruani kalifaga naga. Yakola bulungi mubisera bya siri kinajenwa. Yali ya amanyi nyonge kukuba ne kuwali siti
egali ya kalifa aga naga mu bisera bya siriki najenwa abaloza ku bukambwe bwayo mwabulozako a egali ya jingo sho esimule monde abaliwo ebisera ebyo mwagira bakoche yakola waliwo ambuzi za kasoro sikwadi eriwa eye kuba ne kunywesa enkali ne kuvumbika mutoyi yeba ne kunywesa enkali ne kunzika mukinya cha toyi eye kasoro sikwadi waliwe gali jemwandi agadde okumanya akendala egali zikomyewo nasala kukibuloka abalwanye 15 bayingidde ekibuga ate bonna bali mabega wange bagambye mulwanyi munaffe tetuyinza kukkiriza obwakabaka bw'obuwambi bwe wali watugamba ebigambo nga twawummula naye ke basazeewo ne bagamba bagenda kwenganga katukomewo ku front line tulwane mpaka akakiiko akatabaganya bwe kanaatuula gali kijyotategedde bulungi nji kunnyonnyola omulimo gwayo eye kabowa yali ekulirwa mulwanyi kalifaganaga ekukuba n'ekuwa n'erisiiti akasolo squad yanywesanga nkali mabaala bugirita famire yali yakusala bugirita aha nasana kukibuloka yabanga masimu juba 24/7 eyo yakolanga kubyakunywa mawunde byonna ebikuba kakati gali kijyotategedde egali zikyajja kuba kati we twogerera ebibinja bitano bimaze okujoyininga etuyina enasana ku kibuloka ekyo kikulibwa gye kasowe ekikuubo kyangambye mulwanyi twali twakula nga twasalawo twawummula naye kati bwe luba lutalo nga lwakwaŋŋanga tukomyewo tweŋŋange mpaka nga tugeze mu nkola ya season fire natete eyekulirwa badman denzo omuka natete egali ye natete mugimanyi denzo akonfamize era n'agamba abalwanyi webukerera nga bayingidde ekibuga kamwokya mu kifumbira eyo naye maze okutuuka yalinga ekulirwa Phantom Lovins nayo emaze okukolaki okuyingira ekibuga kakati twagala eggaali zino zeetomere mulyoke muwulire omwoto mu kibuga